Nkwaniriza kugo munange achaje ko mideko ensi Buganda anti munange ensi Buganda akono kwe kwaffe kabanda musoke owenna balanga buko bachagwe akala matendo nze kubuzako natera olena kola lero kansubire nti munange oli bulungi munange no olena kulwa lero omanyi munange ku mulundi guli twaleka nannono mukakabaka na Kibinge eyali olubuto olukulu abataka bali bamulonze ajira akuuma obwakabaka bwa Buganda nga basuubira nti alizaala omwana omulenzi asikire kitaawe munnange munnabyafaayo George William Kintu akutottolera oba atutottolera ebyaddirira munnange nono yazaala mu Mbejja nono oyo abataka bwe baamuggyako amaaso ne bagoolekeza omulangira omuto ennyo mulondo nga nnyina yenna mulondo ow'obutiko era ne bamulonda asikire kitaawe Kabaka Nakibinge olw'okubanga Kabaka Mulondo yali obwakabaka nga muto nnyo bwe yalabikanga mu nkiiko ng'abantu be tebasobola kumulaba bulungi awo bakojja be ab'obutiko kwe kumubajjira entebe empanvu atuule ng'okwo ng'alabiseeko eri Obuganda oba ng'alabiseeko eri abantu be bonna basobole okumulengera obulungi era basobole okumulaba ng'obulungi entebe eyo baagibbulamu erinnya lya nnyina Nnamulondo nayo ne bagiyita Nnamulondo n'okutuusa kati era entebe bakabaka kwe batuula yeeyitibwa Nnamulondo bakojjaabe tebaakoma okwo baamuyiyiza n'amazina ag'enjawulo bamuzanyiikirize aleme kubakaabirira amazina ago bagatuuma amaggunju era gano ge mazina g'abazzukulu baggunju ono nno nga ye mukulu w'ekika ky'obutiko amazina gano gaayamba okuzuuza enjole ya Kabaka Nakibinge munnange byejja bwe biti lumu zireeta omusajja buyondo ng'akutte effumu eddungi ennyo azze okwerabira okuba obutiko nga bazina amaggunju mu balabi mwalimu omusajja buyondo eyali yeweesa effumu eryo n'alitonera Kabaka Nakibinge yagenda okulaba ng'omusajja akutte effumu lya Kabaka Nakibinge ate nga kinajjukirwa nti wakati wa Buganda ne Bunyoro bwe lwanyinyittira Abanyoro ne basinza Abaganda amaanyi buli mutabaazi wa Buganda eyawonangawo yaddukanga lirye ne Kabaka Nakibinge yaduma budumi abali bazina n'abalaba amaggunju bonna bwe baalaba omusajja ono n'effumu eryo ne bamuggulako omusango gwakutta Kabaka Nakibinge neyezza effumu lye yeewozaako nnyo ng'effumu eryo bwe yalonda eddonde ng'agenze okuyigga ko bano nti tutwale gye walironda abatutteyo abalaze we yalironda baagenda okwetegereza ono we yalonda effumu nga waliwo obunnyo obuwanvu abantu bwe baali basimye okutega ensolo ennene okugenda okutunula mu bunnya wansi ng'eriyo ennyumba gumba z'omufu okugenda okuzijjayo abaali bamanyi endabika ya Kabaka Nakibinge nga bakakasa nti engumba gumba ezo zaali za Kabaka Nakibinge yennyini yennyini abange mulowooza ebyo mbisusizzaako wano munira ate mu kitundu kirala nange kanzire ennabalanga buko bakyaggwe tuddiŋŋana ate mu kitundu kirala ng'ate nkuwamu nange ebirala ayi Katonda akuuma Nnamulondo.